Kuba Museveni tesemunenya nnyo waayo. Museveni is not a mafia. Ne anti azira mafia. Totegeera mwenzi. Omufere atali mufere goloza baba batya. Omukazi namusanga ina masters degree. Omukazi ayina essomero headmistress. Omukazi amanyiganye ne President Museveni. Yamutwaleko n'essomero ly'essene nga bano abafere bamupi. Bano bokolera endagaano sente ne baziba bapasita. N'akugamba nti ngenda zisabira. I asked the woman, how naga mirundi tumvuma, don't abuse me, abuse people. I trusted my pastor. Kasi there must be a law, abuse of trust. Pastor subimiko. Nukrezi ne kanisa bajigali. Sheka bamukwate. Anti bweche bakukola ojja mu church pastor ayogera ku kituuti naga nti mumanyi ayina poloti ayina ennyumba gy'atunda ajje ngisabire esobola okutambula kozi nga babbi abayina kakati gwe nojja akusabire poloti eri ludda n'omuwa details kakati bw'omuwa details mu kampu yaabwe bo ne bafuna omuntu nti bulooka bwawe egindi yaani najje ewuwo naga bangambye olina poloti gy'otunda atubisono gwolowooza ani akikoze musumba kakati bw'ogenda wembasaasirira how can you give me 400 million even me 2 million or 3 million must be banked kituufu why do I not go to the bank notekawo sente zange nengenda nga maze ziteeka ku account and then I plan after getting the money negwe nozireeta mu kisawo bayinza okuwala waggulu nnyo bayinza okukola ki kati wemala okuba sente ezo mu kisawo pasita n'akuba essimu oba sheeke yesu andaga wano ti sente ozifunye otunzi zireete wano nga tonagendaka endagaano bali bagisigazizza but you don't know mbalaga ebyuma byange naye mbalaga nti laba pasita bwe yakubira essaawa zino noono nga olaba connection eya pasita oba sheeke noono gweyita bulooka bwe bakwatagana kakati abantu baffe there must be a law ng'omusomesa ono bwe mumuvunaana okufunyisa abaana basomesa olubuto out of morals temugamba nti abasomesa babakuba empiso temugamba nti abasomesa basomeseza mu jjuba mu kanzu abaana babawala bemulaba in many cases okuva ku ssaawa 8 okutuuka saa 10 abo abaana abawala tebaba nampale bamanyi okubisa abasomesa swiki nze nasomesaako kyobola nti abasomesa abagezi notisi baziba bali mabega wa kibiina bebajjuula katonda wange abo abaana abo abawala bemulaba kakati famire jingi zirina kabootongo kakati nika gyemumukulidde temutegedde oba kotoni obaani emutakuza bwe kyebakola kuzijjamu ng'emufukidde ekizibu yeetakula kubanga type ya nika naki tekorresponde na skin ye kati obudde okasezola munana ngajjamu bakunamira abasomesa abasajja mu babuuzi abasomesa basomesa batadde obutambala mu nsawo wano ngabira ku kiseera kizibu why kakati ye we assume nti oli musajja mukulu however provocative this girl is gwe twakukwasa wafuuka parenti ddala ngaffe abaganda bwe tugamba kakati eyasikira muganda wange neyasikira kitange ne bwaba muzzukulu yafuuka ki atuula ku lumeeza yimaawo ne muteesa nawe being a teacher you have reached a level of irrespective of your age your knowledge has elevated you to have respect naki kyekirubasubisa nti omulamuzi abakyayi nabo bemulaba bebakola wiigi z'abalamuzi zalina kigendeerwa to appear no demand galubindi era bakyalina bebaziyeeya myaka 25 egiyise bakusabye omusango nga tebakulaba alemeko okwatirwa kisa kakati mu 1668 Queen Mary n'afa e Bungereza ne balagira abalamuzi bakungubage kwekwambala ebyo byebambala wano biwiigi ebyo biwiigi byandiga nga ate babanga babyandise ku musana aba wano bakyakungubaga bagiyita tradition those colors abalamuzi bano zebambala we are introducing Britain to mourn Queen Mary. Kakati kyenjagala ensonga yange tubagimazeeyo eya president okugamba nti abasajja bano bakubye omukubi w'ebagenderedde nti President Museveni tannamanya nti waliwo elimination murders ti omusajja ono
kati mu bantu ba Bobi Wine batandise okwerimira ekinga bye babadde bakola nabo. Abantu bangi bafiira mu butukulu bwa poliisi nga babbi bannaabo abali gundi. Era nali njagala kukigamba gundi byabasajja oyo akulira amakomera bwe baali bagenda okutta Nakyobe abatemu baatula mu meeting ne bagatukozesa essobi ne bagassobi mukozi mulungi naye akubirayo tugende eruziya tugyeyo Kanyankola ate omuntu addeyo basiriyo kira babajja mu makomera kakati how if it is done kwasita kuga nti basajja abeerayo tabeerayo ebakimba bajjayo ti kakati how kamera ne bwe zikwata omusajja ali eruzira nakirabako kajjansi omwana wa mukwano gwange bamuyita Luwemba alina ka stage kakulya ka boda ne bamutegeera baserikale be kajjansi nti alina ssente ne bamukwata ne bamusaba mukomera bamubbe bamulyako obukadde kuba yali aguze boda embi mu kiro ekyo ne wabeerawo obubbi munnaabwe omulala n'aleeta omukazi gwe baga nti babbye nga tanategeera naga nti omuvuka weeri nabaga nti tumukwate naye omuvuka oyo ye omukazi amulumiriza when the boy was in custody ntwe nakyo kiri awo mu kiosi. How could this man sneak out of your police cell to conduct a robbery naye nga bamuzingiziza kati ku stage okwo bayinako abantu ekiri ekajjansi ku poliisi ekiri ekatwe ekyo kisakiregula nekimala kyevuunika obubi ekajjansi tewasigalawo omuserikale n'omu ne Winipoti babwoja oba abantu babatamwadde. Waliwo n'omuvubuka omulala bamuyita Sirive abadde abeera Kasubi wano naye bajja mu katale ne bamukwata ne bamutwala naguno kujja tamanyiddwa waali so many naye kati president ebintu ng'ebyo tebimwonoone tikakati oyo omuvubuka oyo bayina bye bamukozesa ng'ali wa Bobi Wine babadde bayina okumutta obutamutuusa wa Museveni ono omukubi w'ebikondo kubanga president adamuyise ate nze nasoose kulowooza waliwo omukubi w'ebikondo w'Essembabule president bwe yalagira bamuwe ne bazibba ekitegeeza president bwakuwa ssente ne bazibba tolondoola nti nze president ampise nabaga nti look what the trend nti Kaweesi yalina kulaba president ku Tuesday bamuta flight gundi ono gundi bamulemesa owe Mwaluwa abiriga omusajja azze ne Mwaluwa nnemi okulaba mumulowooza nti nze mulaba nnyo yali wakumulaba ddi bwewali wakola ebbanga ate tekambabuulire okumanya myeso ekola bayina bodaboda bagateezi satu bodaboda ne bakolamu emu ne bukwata bodaboda etomanya originalite yaayo naye webazikyusiza mumanyiwo kakati kambuuze ekitegeeza nti abantu abali ku lusagiro lwa president be batta abantu mafia eyinamu infiltrated mafia eyina buli wamu when the president tells me nti yagala kundaba nsula waffe mu ssaba sinza kusula kampu zenva ku makya nogende wa president ate sinywa nakyayi naki kuba these people after 35 years even the criminals have grown tentacles yes kakati Bobi Wine yabawona atya anti kakati Bobi Wine ekyamuyamba Bobi Wine yali waabwe kubanga kati yatuuka n'okwambala bulletproof kubuuliza Bobi Wine baatuula mu meeting ne bakkiriziganya gwe Besigye tujja kwesimbawo ono omusajja tumulumyerumye tumuwiikenezi kati omuwangula si gyetwagala omanyi Sulemani ekyasooka okutegeera nti Sulemani mufu zaali nkuyege Sulemani yasirikira ku Namulondo bwali kakati ebisolo byonna Sulemani yayogeranga n'ebinyonyi ng'ategeera ennimi zaabyo Sulemani bw'atuula ku Namulondo ye n'asirika tebategeera nti afudde ukuduse Sulemani afudde enkuyege zezabuulira ebisolo ebirala n'ebinyonyi omufu nebaka mwabasiru mumutegeere nti Sulemani afudde nti twamulumyerumye dde ebigere takyuka enkuyege zategeera nti zaluma Sulemani kyembagamba nti enswera ensiru yegenda n'omulambo kubanga erina okutegeera
nti ono bulijjo bwe mbadde muzungirako abadde angoba ono nga tangoba ono nga tayimiridde kitegeeza nti nono mulala bafaananya feesi kakati abo abasajja they monitor ne Museveni appointment zaakola mugundi mwe bazirabira mu vetting nabaga nti bwe bamala okulaba erinnya lyo mu vetting olina kkubira essimu Mr. Mirundi, how are you? I'm okay, sir. Didn't I tell you that we have an assignment for you? Obviously, you're not kukiriza. Umanyi, nzenze kanze ngamba omuntu mulumbe nti sikumanyi. Ayogera tumanyi sikumanyi nkuba kegana okutonya. Oba oliko jange lwaki onkola puzzle. Sikumanyi kale. Sikumanyi. Nze kasitombuuza ebyo ebyokumpaza olino. Mulenzi kweyogera nti sikumanyi. Osula wange? Nedda. Sikumanyi. Gwe yogera nti nze kojjawo weegindi naye kakukola puzzle I just walk out. Ndi mulumbe otandika okumbazolenga. Yogera nti tomanyi. Sikumanyiddeeko ddala kati nkuba kegana okutonyerwa. You say ndi kojjawo nze mama wo weegindi naye yogera mulenzi gwe sikumanyiddeeko ddala era okinzije mukamwa sikumanyi ne ku simu nkutegedde simu yange eriko video just abuse and switch you off ontegedde do I have esimu eriko video lwaki kulowooza nti buli nsi ekumanyi olyani oli ku ssente yes no esimu zibeerako kyova bakuba kakati otamaleeza oyo atwala ebintu by'abantu owaayi ddala firiji yange bagitwala firiji nze nkola firiji ngula ebikadde twala ebisirani by'abalala nga nkuvuma a polite person would say morning sir munawayo can I speak to Mr. Tamale Mirundi longo namba naye okutandikirawo bwe musajja gwe kakati kubuuzaako nabuliddwa abambuuza bakugambyeko ndi mulwadde I abuse you kuba temuyina discipline ku masimu. That's why the telephone companies have made the money out of you. You don't know when to stop. Temwawula nti you are paying temwawula ki kibona amasimu gabakozeemu ssente kakati basajja abo bakubira nti appointment present yes kakati nga bakugamba bamala okukubira essimu ne baga nti didn't I you wait in 3 days. The problem with you people, you forget your mentors. Omusajja alabye nga Museveni akuwadde omulimu agututte mu vetting process. Vetting process bagiteeka mudde abantu bamafia kakati ani gwowa enkoko oyakubidde si yes kakati bwe bategeera tuli mu vetting process nga bagenda mu mawulire gaabwe Allah katuyambye ne bagasiba singa bagongireko ddala ekiyinja ekirala gano si mawulire bano bamafia katonda atuyambye ne babusibira ddala singa babusiba nnyo ne tufuna reforms mu mawulire shall get newspapers ne ddala print y'abafere obafere bennyini we can cry for you. Programu zange babadde bazijjako nga mumuwagira akabukedde kakuba asigalidde kusita muhwezi yakyamulemeza gwe ne bakwata ko gwe noga nti nyiza okulwanirira gwe kati aniko bakutte basa ati babasaba layisisi badduka obujozi teribaddeewo kanayikonde mu gavumenti etteeka eribaddewo lyennyini lyefuuyeko enfuufu nti you need a media center, you need to build our accreditation. Muletera ise nalirwanirira nga bamemengwa nalabye nganda nga amemengwa abamonita be balireta libakwatiddeyo nze kisobola kunkwata ogenda masula program kyembuuza gavumenti ereeseewo etteeka eddala nedda etteeka liba basibiddemu libabaleetedde lyali 1995 kakati pulezidenti otubulidde nti abasajja abo tabategeera lwaki ayogera byatategeera anti enkubo nedda sogatta bitegeera even the president to admit nti akimanyiiko omusajja we babadde bamwagala naye nga bakimanyi ti pulezidenti bwamutwala bululiviiru elimination ki tuzita elimination era ffe bwe tuba tusoma criminality batugamba when you see dead bodies on the street the mafia is split batandika okuyiggangana bamafia kakati ye president bwalaba abasajja bibuli gwabadde agenda okulaba nga bamutta ye tamanya nti nno kati bakwagala nabo bakyamu gonde nabagamba nti waliwo kabaka
pologoma yajja ku kyalo ne bamugamba nti empologoma nti eri abantu yabakuzanga nti eridde ennyama nti nedda eyo mpologoma muganda kwange anti bakabaka bampologoma tulaba ena empologoma eri ku kizimbe kya gundi ekyemmengo ate ekunamidde mu lubiri etunudde lubaga mu kifaananyi kya Biikira Maaliya kati eno empologoma eno ekunamidde ate ginnewaayo naye omwana mayiga bannange omwana mayiga kati ate ndowooza eno nkazi eragiriza eri mutwekobe egiragiriza ndowooza eno nkazi eri ku masengere eyolekeza eri mutwekobe omwana n'aleeta empologoma n'agituuza ekifaananyi kya Biikira Maaliya yali agala giriirako sente ekyo ekintu bakiriirako nnyo sente ekyo ekintu kyali badde kiroteetinga nga kiringa ssaawa ng'abantu bategeera nti bwolaba etunudde eno ziweza 6 bwolaba etunudde eno ziweza 9 bwolaba etunudde eno would rotate the had all the money naye eno empologoma eno mayiga gye yaleeta ekunamidde eri kati zombi enkazi yeeriwa notira ekifaananyi mulenzi gwe nokyolekeza Biikira Maaliya nalabye ejjo akibiso lwanga ng'akyogera nenseka ekyo ekifaananyi Vatican yampako $1,000,000 nempandiika akatabo the divine cars ekyo ekifaananyi bakireeta kitunudde mu lubiri mutwekobe kyajja kusaanyawo bwakabaka kyeyogeddemu ekituufu kiri bwe kiti nti ekereziya bwe yali etandika mu Africa ne ate ne America yasingirwa Biikira Maaliya kuba Biikira Maaliya for us believe ti Biikira Maaliya musambwa ali mu ggulu yagenda mulamu ebikolwa by'ekitiibwa ekikolwa ekyolubereberye Maaliya alinnya mu ggulu Biikira Maaliya tumusanyukire yalinnya mu ggulu nga mulamu era alabika kakati mu Africa ne mu Latin America temwakiraba balabanga World Cup ekifaananyi kya Biikira Maaliya kyekino nakino bakijja Roma nga Muteesa alagidde bakwate Archbishop Kiwanuka era bwe bakireeta ekifaananyi ekyo bo babalimba bwe bakireeta bafuna disagreement Ddungu n'akigaana ne bakiteeka emabega waliyo ekereziya enkadde olusuku ne lukwata omuliro n'ekereziya nekwata omuliro nekitasiiriira okukinsoolinga lebeni yakyo eri bweti mugende mukitunuulire kitunudde mutwekobe kakati baali bakakiteekawo abambowa baava mu lubiri bajje bakikube bakyase ne basangawo abasajja 6 abakutte abazungu abakutte empima ezimasamasa era bwe baddayo baafa ne basalawo Muteesa yagenda e Roma yigeri papa kijjebwawo kira buzibu ki anti bakireeta kabonero k'ekereziya era mu 1983 gundi Kayiira omuzinga yaguzimbaawo okuba mu lubiri oba teyagamba oyita ojoogo genda erubaga oyonoone buli kimu kyonna tukwata ku kifaananyi ekyo Kabenje yakimanyi oba teyali akimanyi nti kijja kuleeta obuzibu waliwo ekiseera lwekikaaba omusaayi ekyo ekifaananyi ekyo bwe nakiwandiikako ne bakirumba emirundi ebyo kakati waliwo eyagenda n'akiyiira acid n'aziba amaaso naddayo erubaga n'abaga nti omukazi omuzungu ankubye oluyi ne bakireetera endabirwamu bakiteekemu paapa bwe yajja Lwanga yali agala akikyuse kuba mu myaka gyenkanka baababuuza lebeni ng'etunudde mutwekobe lwaki waliwo bakaya balina abakulu Muteesa yayagala okukwata gundi oli yayisa pasoleta ng'ebiriwo kati n'ayagala amukwate yabaga nti kabaka ikaishiya nonsense Joseph Kiwanuka n'agenda ku Bulange nga babanjulira ebijeeyo ne badya emmotoka ye ne bagiwamu omunnyo n'emipiira ne bagifumita kyava afuluma Bulange n'akwata sapule enzirugavu bw'ati n'ayolekera Bulange kyomumwe banvumidde mulirwawo nga temutuulamu Bulange yamala emyaka miyitirivu n'aga nti buli kigere kyentambudde menga ali kisasula yatambuza bigere bamugamba omutwalako n'agaana and when I write many of these people still around abakatuliki bakwata emiggo bagende bakube kabaka yakwata Sebayiga ate nga Sebayiga mu nsenyoli ate ekalinda wa kabaka kakungulu ya Mutaasa ti abakatuliki 10 bali ku lubaga bakutte mundu embwa enjizi biki balumba olubiri amute
era Kalinali Nsubuga yali mbika jeno namuta yasanga batudde bekalakasa bakuŋŋaana gwanga mujezivuga balumba olubiri ngo abambuwa bali eri batera balaba ekiri eruba kakati kyava abagamba tebannanga abatabaazi bwemba bugenda okutabaala mala basabira Kalinali n'asaba Nsubuga obukulembeze tebuva n'asaba essaala mpanvu nnyo n'akubira kakungulu essimu timuganda kasaba mbata mu kyaki nga tannata sebayiga sebayinawo era bajja mu Kampala ne bademonstrating abakatoliki against Muteesa so wena muto mibwe njogera ku bintu ebyo bo babitya no admit nti that an incident occurred. Omugezi Nsubuga kati bwe yasaba nga akerereza kadde oli basobola omutagira bamuta Muteesa yamuta ne yeetonda ne bamugamba nti Muteesa ali mwana muto nage Mutebi yatagenda nga koloma bakikyusayo yali agala kikyusa akitunuza ewala endabira omuze yali akirete desire kanakiwumula Lwanga ogwo muzinga gwekereziya tegukwatwa era mu Bukatoliki babagamba myaka gyenkaaga lwaki mukitunuza mutwekobe ne baga kyajja kumalawo bwamalaya mu Kisenyi kitunuddewa bwamalaya bwali mu Kisenyi Kisenyi twekobe bwamalaya bwagwawo but abazungu bwe bakusingira abazungu ekintu baali badde bakiraga abantu ti obujozo oyinawo okola ki nga kati nange bwe ŋŋamba bano abaana nti Pulezidenti Museveni akalulu agenda kawangula naye waliwo mistakes zalina okwewala naye akawangula ate nga ndaba Museveni obuwagizi talina mu kyalo yonna tewali buwagizi mulirimba nange sikulimba nange ate kankubuulire nze gye ntambulira let me tell you mu America one man one vote ebeerayo Bobi Wine ekizibu kyekyalina ekisinga obukulu the type of supporters nti abantu abalina ke balinawo batya abavubuka bano because they are violent era omuntu abuuza nti ensi tugikwasa tutya abantu abo Museveni yalina emyaka we yajjira Museveni yajja akubye mundu ye olowooza singa teyakuba mundu ye baali mukkiriza yajja akubye mundu ye ate Museveni omulaba Dar es Salaam struggle sinaki talina kintu kyali afunye ku bwerere ku mukeeka naye akyunyiza nnyo ati abantu nokubadde yabifuna naye ate akyunyiza kakati ekyokubiri Museveni kyayina si yabikoze abuhere kuti Museveni alote kubanga nze nayina okuwawaagula amatabi omuti gusigale gugumera amalala that was my approach nayina okukuba bano bantu bategeere nti omuko yefudde bereje nakati era akyalemezaawo obujozi kati Museveni bw'atakwata ku mukoddomi we mu gavumenti eddako abantu bajja musootinga bw'obawulira nga boogera byemba kubidde olwaleero ate mbyeditiizi bavuma n'essale ne bagamba ssale oyo yaweddemu oyo munafu nnyo ne bavuma buli muntu aba abaana abatayina muntu yenna gwe bateekamu kitiibwa ne balumba amagye ne balumba ki bantu bajja kuyiika mu luguudo omanyiga nkubuulire olumbe bw'olusimattuka nga nze bwe nalusimattuka I went back nti kati ebintu byange buli omu ayina kyanyina nali ngenze sigabye kakati this is a very important election era nze ndi musanyufu nnyo lwaki ti Bobi Wine nadde soogera naye mbadde ndudde nnyo era nakati ndudde okwogera naye nze buli lwenjogera naye mbabuulira kubanga intelligence ereme kugaa nti twafudde kyamaanyi yes naye mbadde soogera naye naye Bobi Wine ayinalira gundi gyakoze I think his American handlers bayina layini gye bamutunuzizaamu Bobi Wine has achieved more than any other opposition leader has ever achieved. Anti Bobi Wine ye aliye Besigye mu byakola byonna byonna ono omwana abikoledde ebbanga ttono kituufu yes kubanga ono Besigye ye yali waabali nga mu kiseera ekyo Abamerika tebannatuuka kwagala kujjako Museveni. Bobi Wine yagenda mu Amerika Besigye ne bamugobayo bakuba Twin Towers n'agenda owa Cameroon bamugamba alekere gundi Mbabazi n'agaana international community nemuta kadde ba mafia ne bamuta Bobi Wine gundi ekibi kyakola Besigye ekibiina yakitta because their intention was to get a political weakling who could not defeat Museveni yaleeta amuliyati yagwa mu kalulu
Amuriat is a former MP. He could not even defend his seat. Why? If this had been left into the hands of Mugisha Mundu, would have been different. Batula. They sat in a meeting. Kakati ekibakola obubi baleeta Bobi Wine. Bobi Wine bamuleta Abamerika bamukwata abasai A. Kakati abasai A ne babaze. Do they want the regime change in Uganda now? No. Tebagala chuka. Museveni is a stabilizer. Museveni bamukozesa ekintu kimu. You make your election process clean because we shall work with you in the future. Kati ono omusajja o chairman w'electoral commission ba mafia be bamuleta abaana kivula batakala bwati n'atakala eno talina position. Abamerika bakyagala Museveni alwanirire Somalia abayambeko. Si Somalia. Region ne Somalia yagala kulwana na Kenya. Tanzania tina appetite ya ntalo yanyiwa. Many countries they are going to democracy. You must deliver. Kakati you cannot find a country that can spend money for overseas interests. Kati Uganda yeriyo. Yes, anti ye pan-Africanist. Chitukoseza nnyo nti no fe Uganda tetukulakulana. Pan-Africanist. Tetukulakulana atenga sente zigenda. Ekyokubi. Bobi Wine bamukolera political party ne bagimuwa no. Challenge ye gyayina Bobi Wine nti how will he singa okulonda kugwa Wine agenda kolaki kubanga a delegates conference I don't know what their party says. Party yabwe begamba ti every 2 years or 3 years we shall have a delegates conference bajajiwa sente mugobe bani abajiwa Abamerika abafere bano byaddukako bajja bagula anti kakati delegates conference boba akola ekibiina kya NUP ng'ekibakozeseza ekibiina kya NUP kiri kimu always explain ne mukatabo kange namuno mu magazine mu ekiri n'akatabo kange ku Bobi Wine nti bo baabala ne baga nti Museveni bwodira ONRM n'omuteekamu ssente n'ayitamu Museveni amufugira mu kokasi abayita n'abalagira n'abatwala ekyankwanzi. Kakati what do we do? Let us create a party eri independent nga teri mu NRM nga Museveni tasobola bayita naye nga baffe kwe kukola no ne bakola no nga assignment ya Bobi Wine eriemu kubanoonyeza ababaka ba parliament n'abakyamani ba LC5 era wagenda okubeera LC5. Kakati bo bamanyi kiwala bakataga bakubani bo baagala nnyo ababaka ba parliament era mmwe mwabagenze nga ba independence mutukolere ekintu kimu because independence are many mwali badde mwakoze dda association yammwe why nti because independent MPs are many what are they going to do be bagenda okufuga government do you know why anti ba independence bwe baneekolamu ekibiina nga Museveni okulonda anti akuwobwa minister bano bamala kukkiriza awajja okuleeta obuzibu anti you will have a good government kubanga anti President Museveni yali bwati waliwo kyetuyita coalition government a coalition ejawo especially in parliamentary elections ng'ebibiina biremye okukkirizika tewali afunye entebe zemumala nga mwina okwegatta presidential elections Museveni asobola okubeera president nga parliament agiina tukiyita cohabitation. Cohabitation kitegeeza president waali katayinaaki parliament. Kakati eggwanga lino engeri gye litaaguddwa akalulu kano oyinza odisanga nga president afunye 90% in one region naye nga walala akunami afunyeyo 4 kiba kitegeeza you need to harmonize to create a government esika bannayuganda bonna of unity. Kakati how do you get it? You can get that government after the elections by coalition. Nemwegatta. Of a government of national unity. Yes. A government of national unity comes if you see to engage wundu. Musigala n'ebibiina byammwe. Nenga muli mu government. Nenga muli mu government. Mu negotiating broad based Museveni ta negotiating naawe. Aleta beti kamya. Akuleta nga individual without consulting your party. Kakati ekyo kijja kireeta obuzibu nti gwolonze n'omuleeta azze nabali nedda abaleseeyo yazze nga muntu
nono naye azze kimukola bubi tazitowa coalition government mugenda ne mugamba ebifo tubigabane. If one of our members is found wanting era ffe tukuleetera lishafu omulala so si gwe kugenda mu kibiina kyaffe nojjayo omuntu aye nodde no n'omugula kakati ekyo stability waliwo omusajja agambye nti nno wakijjawa oba wakisoma nti no Sulaiman enkuyegeze ezamutta Franka sesize ezamutta zezababulya nti afudde akitegeere enkuyegeze ezamutta Franka nozo kitegedde enkuyegeze ezabika ndabagamba nti mutiita basiru mmwe ebibuka byaga nemmwe mwenkuyege mmwe mutegee Sulemani afudde enkuyegede zibaga nti Sulemani mufu ono byamukama Sulemani no bo baagala kubawa mobile contact yo nabo bali wano ono agambye nti nno Lutwama anti Lutwama yabadde mugundi president yamutwalayo mu masanyalaze Gidudu n'amukuba era yalagidde ne bamukwanza naye nga Gidudu Lutwama yaganidde mu office ate aganiamu ati tayinza kuganiamu ayinza kuba president yamuyita kuba yo omukazi kyatamanyi omukazi yaleetawo akawala kamutibwa president n'amubuuza nti of all people akawala koleeta naye oba omukazi oyo oba ali mu kiwuka kimu mutwe nti gwewakanya Museveni nti oyo omukazi ajja kuwakanya Museveni nti gwe projekiti ya miliyoni 4 ebya dola okuleeta nti owaganyidde gwewaganyirawo Museveni bakitegedde kibula nze ntiirira Bobi Wine President Museveni is going to restructure his cabinet tebakyali nsanvu mu election yeno parastatos oyo Gidudu tayinza kudda ne bwanaagenda bagoba anti abategedde Kamusi Banda yagendanga mu election nalambula Malawi omulundi gumu ono abategedde nti era nze mpaka sivuma Bobi Wine Nakiwala avuma atya Bobi Wine nga Nakiwala yabadde mu minisitule y'abavubuka ddala ate yali bamukalulu tayinza kujja kakati ono Jjoke Mukono agambye nti no lwaki muzeeyi tavumbagira bamafiya abo n'omukono ogw'ekyuma n'abajjawo ajja bakwatako ate akatambi temukawulidde nga boogera nti ono omusajja naye akuze nga bamafiya bwe bagamba bano abavubuka abeeyita waliwo akayina omutwe n'obutwa bukwaja baladde omusajja obwo ne bugula abufulire tunajasirawo buno bajja bakokamu obulala budduke waliwo nakana akayina omutwe okalinga loofu y'omugaali nimbufundiriza bulungi nnyo nja babuulirako bano abambadde kiragala genda babuulirako tebuli wano butudde bakasirise nebufuluma bwonna mu straight nga budduka waliwo akalaja babagambye tibannange eno gyetugenda mu sekku Museveni bw'anaatukwata kubanga gwe munnange oli biological gweyina biological relationship naye atenze era naako akatambi katambulinga akalenzi kano tekakwatiddwako kudduka kuyingira binnya bya mmese genda Kenya kakati olagambye ajja bukwata Museveni anti talina Museveni takyalina manyi bakwata basajja nga babusoodi ojja kumulaba bwadduka nze Museveni yamala amaanyi ojja kulaba onadduka bwati ono ng'asongayo busozi ng'atema mutwala misinde yabuda olusanesi naye Museveni talina maanyi takyalina kale bamukuba amannyo omulabako ng'adduka bwakebera emabega bwadduka bwadduka waliwo ebiri lusanze ku faamu ajja kwebagala seddume yeni ng'agiyita endogoyi alikwateme n'obujozi bwe buno butayibwa otunda makerewo tukozeko abanyolo yenna kolekube gondisemeirwa akakamba kana akayino na UBC tubadde ku UBC badde ndi ku program nga bali mu ndongo UBC ezina amazina you cannot even broadcast good message abantu bali waka batudde kati this would be ebintu bibiri we would be inoculating our population inoculating people. The Bobi Wine has achieved what many people will not achieve. Yes. Yes. You better evaluate what you have. So even if Bobi Wine is defeated, Bobi Wine achievement is as a cause. The government will never be the same. Options ziba weddeko. Ogula abantu okubajoga n'okulowooza nti ono musiru.
abadde akiyiye okimanyi nti nno gavumenti ebadde yimiridde kugula bantu nebanakwata sente nebagenda bagula mu byalo akafubutuko kajja kuva mu byalo paka mu kibuga ate mu byalo bajja baleeta mubinyo kubanga mu byalo kibi nnyo abaana bano otafiire yangaye nti yatutte obugali bw'abalema 50 anti bugenda kubbira mu bagondi basoma akatabo kankano magazini ya bugenda kubbira mu bageso badiso kagenda kuyita mu bageso ate ogenda kubeerawo ku gundi sika pulezidenti bulina okambuliranga bulina sente buno akakodyo nenkamanya bajja buyolera tebuyinza kulinnyayo bajja buyolerayo kakati ono agambye nokasanga waliwo ono akuba ente oyo kakati kumulabako ngadduka n'obujozi bwe ateyo omuntu omu bamulageko bajja kumulagako amuliyati yasuubiza mugano giwa federo tugenda kukomawo neeyo katusooke tuwumulemu katono